Yes, cool PROJOURN media atemotu yemfanfe womukulu jeno yoweritibwa bwa Museveni ngono simulala wabula Chief Justice Owinyi dollo esamwe zino wenjogerera na ye alwana na bulamu bwe okubanga buterera olw'ensonga nti embeera jalimo famire ye yeyongedde okubeera ku bunkenke ate akakiiko ko akalamuzi kavuddeyo ne kageza okugumya bannayuganda nga kagamba nti omukulu agenda akuba ku matu naye nga bo abafamire bo ekituufu bakimanyi Owinyi dollo ono fenna tumumanyi ku nsonga z'omukulu Bobiwine era nga bangi bamupostinze nga bagamba nti naye ate Katonda ayina kuzza bibye naddala abaana ab'ekibiina ekya Nuupu mmanyi ekibiina kino ekya Nuupu Buli yagezaako okusaidinga n'omukulu jeno Museveni weyabbira akalulu ate akomukulu Bobiwine ate mwatu abaana bano bafuna obusungu babuloga banyiga kati kyovola abanti Buli ekituuka ku bakungu nga bano babuloga bano buli omu aba musanyufu era buli omu aba yesunze kimu ki ekigenda okuddirira ku bantu nga bano naye nga ye Owinyi dollo embeera gyalimu ate si nnungi tujjukira nti naye y'omu ku basajja abaaliwo nga omukulu Olanya afudde ate n'abakyoli saidi zeyo bamulabulako ne bamugamba nti olaba Olanya agenze naye yesibe bbiri olw'ensonga nti adayininga n'abasajja abagamba nti ate bo balinga bo ate tuyinza kubeegattamu kyebategeeza nti amayanzi tegabuuka na nzige PROJOURN media omupya subscribing tulabike nti tuyongerayo ku mukutu bye bya Chief Justice Owinyi dollo.